abali wano na abali eri ne okutuga mambu no fetu veo tugende ate zino zisigale banaba na tubaleka waneno bajja bayisa na bubi nnyo bagambo bwenda muli wali muli ne bakenzo kati bakenzo bagenze kati bakume emigo bayise bubi baba babba kuba baba kubenga wetu liba baba siba baba sibenga wetu linga tula watu byonga tumanyi tuna tunajja ne tubano na wasibe ne byo kugenda nga tetutegedde kibazi kutte tewali musango tewadde wa traffic mbu yaba kutte mu tebali na permit so okitegeera bino ebide to uvuyo ndabwo muko wa nobo nabasanyu esanyu lyabwe lyo nabajali chusa bafuna obusungu okitegeera ngiro amatali ndiyo tia gasi atebichi atebichi atebuka kino kirage ekifaananyi ekibi nti nno fefenyini abannayuganda tetwagaliza bannayuganda bannafu kubanga essaawa zino no buli weyandiise buli afande yandibadde agamba bugambi oyitawo bandi musabe bifaananyi nekiba kityanga bu ate kibanyiza kibaluma kiki ate murambi Picho mwana anonye 10 yezi 15 unaku za anonya za aliako jikute Kanada musirikana akwagaza ki musirikana akwagaza ki akutafute kati na emba denge na kugu banere ngao kasuka mulabi ya akongera kusindika badabira kakase atometo mwana ano yani twali bonne barasira nyi Sim, vou dizer.
que motoka. Eu não sei se você está fazendo isso.